lifestyle amanya nzisiga wa mulishide mwebale kulaba kosano kugoberera embozi zonna zetubera tubatereddeyo wano ku lifestyle media natera tuguse na mawulire ebyo nabina biwitaga okumanya ogenda bimanya olunaku olwaleero amawulire genyinza okutandika nago gego mwami amanyikiddwa nga Major General Don Nabasa ono nga yalondeddwa okubeera nga ye new military police commander yagenda okubeera commander wa military era ng'ono yaddidde mu bigere bya brigadier Keith Katungi ono nga ye bamututeri Somalia yes kati ate mu kifo kyabaddemu wali eri kuba yabadde akulemberwa oba yabadde akulembera eje erikuuma omukulembeze w'eggwanga erya Special Force Command oba kyewandiise SFC yes yabadde alikulembera kati waneno bazizaawo Major General James Birungi mu kifo ekyo omwami ono era yaliko e Somalia jukira Somalia eyo waliyo ebikwekwetu bingi nnyo naddalaba abatujju abalu shababu batega nnyo bomu kati ono yaleteddwa kubeera nga ye commander wa military wano omugwange lya Uganda ndowooza kigenda kuyambako ne baneeno abeegumbulidde okutega bomu okubanga bakendeera zeze nkyukakyuka omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni zasobodde okubanga ateekayo emabegako wali eri mujjukira nti yatongosa tanka eyakolebwa waneeno mu ggwanga erya Uganda ng'era amagye ge gagikola yamanyikiddwa nga Chui yes kati waabanga noona amuleese ng'ateddewo enkyukakyuka kitegeeza kati tusubire tugenda kufunawo enjawulo era n'eggwanga lisobole okubanga litebenkera mu ludda olw'ebyokwerinda kale awo ndowooza nga nvuddewo ate tujja kugendako wali eri ndowooza mu nsonga za bomu eyatulikidde mu bassi eya Swift nonno omwami eyetulisizaako bomu abongedde okuzuula amannya ge n'ebimukwatako era nga bagenza okunoonyereza nga ye mukulu amanyikiddwa nga Isaac Matovu Isaac Matovu nti abadde atemena mu gy'obukulu emyaka 26 era ng'abeera Kamuli B Kireka mu Kira Municipality era nga mu butuufu kigambibwa okuba nti yabadde n'omulala omu ono yavuddemu mu bassi nga baakasala wali eri emaya ye n'agamba bannange nze kanviremu wano eno nagendaga bagamba nti balina okubanga babadde ku mupango gwe gumu sinakindi bayinza okubanga bomu babadde tebaagala etulikire mu bassi nga mu butuufu yatulise yekka yatulise yokka naye nga si kye babadde bagenderedde ebyo byongedde okunoonyereza sayidi eyo nonno bongedde okutegeeza nti ASP Adrian kwetegereza ononono nga ye musirikale eyabadde mu bassi eno nga naye yayongedde okubanga afunye ebisago eby'amaanyi ononno nga ye RPC bwe Bushenyi mwattu naye yafunye ebisago eby'amaanyi ennyo ddala kati bagamba nti bano abalumbaganyi bandibanga bakibiina ekyabatujju oba abayeekera aba ADF ng'era baneeno nti bakulemberwa omwami amanyikiddwa nga Medi Nkalubo era nga kigambibwa nti mu ggwanga erya Congo eyo mu bibira yakamalayo emyaka 6 ng'atulugunya abantu okubatta n'ebikolwa byonna byonna eby'ekitujju era ng'erinnya ly'asinga okukozesa akozesa erinnya erya Mustafa era ng'akolagana n'abantu bangi nnyo era abamu baakwatiddwa omwabadde Abdul Rahman kosa ne ababiri abalala one Abdul Rahman Waibi ate waliwo n'abalala babiri abakwatiddwa kigambibwa okuba nti nno emitwalo 10.4 ejja ddoola baneeno ze basobola okufuna okuva mu ADF yes era nga mulimu n'abakyala abalala ekigambibwa okuba nti nno nabo bakozesebwa nga basinziira sayidi zeeyo oima so muno mwabaddemu omukyala amanyikiddwa nga
Aisha Katushabe kosa n'omulala manyikiddwa nga Sanyu Nakitende. Kati bagamba nti sente zino eno okuyingira mu ggwanga erya Uganda waliwo kampani z'amafuta ezimu bali bagula amafuta then we bagaleta mu ggwanga ne gatundibwa ne balyoka baziwa baneeno abatujju abeetulisizaako bbomu oba n'abo abakola ebikolwa ebyekiyeekera. So poliisi ye yalipoota gy'esobodde okubanga ejjayo eragira ddala nti mu butuufu baneeno agenda bali nnya ku nfeete newankubadde nti abamu badduse beekukumye naye bajja kufuba okulaba nga babanyweza banyonnyole ekigendererwa kyabwe kiki. Era wano omukyala amanyikiddwa nga Emily Naneza ononno nga ye yafiira mu bbomu eyakubwa awo ekkoma mboga ono yaziikiddwa. Jukira nti yabadde tayina bazadde be wano mu ggwanga era Uganda n'abantu be era basobodde okubanga landlord we amanyikiddwa nga Padde Mulumba bwe basobodde okubanga mu maka ge we bakungubagira oluvannyuma ne basalawo omugenzi bamutwale ekirinnya Mulimbo era gye bagenze ne bamuziika. Naye kyewunyisa wakati mu kuziika omugenzi waliwo ensawo eyalabiddwako awo emabbali abatuuze ne balowooza nti yandibanga erimu bbomu olw'ensonga yabadde ng'evibulatinga ng'ewuuma. Wano omu ku basajja abagumu abagumu eddala yasobodde okubanga bajja ne bagikebera bagenda okulaba nga munda mulimu asimu yabadde vibulatinga ekyaleetedde abatuuze okwesega n'okubuna emiwabo nga badduka nga bagamba nti babanga neno batulumbyeyo bategereyo bbomu. Nonno wano bagambye nti mwegendereze nnyo abantu bonna bonna bw'otunula bw'oti n'otunulira omuntu olina okuba ggwe kenyini kenyini gwasooka okukola security omuntu oyo naayina biki. Bwe batyo poliisi ng'esinziira ku CPS yasobodde okubanga ekola ebikwekweto neeyingirawo mu paaka neegenda wa mu paaka ye Namayiba neegenda naawo mu paaka empya kosa neri mu Kisenyi ne basobola okubanga bagamba abantu tiweetegereze nnyo omuntu waabanga azze n'akuliraana nga zze n'ensawo making a sure nti waaba ayimu kugenda asituka n'ensawo ye bw'agirekawo mwekengere gamba bekikwatako bonna musobole okulabanga omuntu we mumubuuza eri ensawo oleseemu ki ne kati awo ebikusoberera abamu baabano baguddewo muze gwakwetulisizaako bbomu kitegeeza n'owabanga ajambadde tojja tegeera nti oba yona ayina bbomu baki nebbo bakakasizza nti security eri gguluggulu mwezo paaka era omuntu yena yina okuyingira basobola kucekinga okakasiza ddala nti toze kola bulumbaganyi ku bo. Nonno ebyo byebifeeyo mwebale kugobera Uganda Lifestyle amannya nze Sigawa Morishide.